Obuffumbo Kye Ki. Get to know what marriage is. Gezaako nnyo okuzuula obufumbo bwo kitegeeza ki gy'oli oba kye ki. And I will be showing you quickly how you can understand Era ngenda kukulaga mbagirawo ngeri ki gy'osobola okumanya ngeri obufumbo bwe gy'osobola okuzuula. Number 2. Ekyokubiri, understand your spouse. tegeera Understand your spouse. munno mumanye oba mutegeere buziba. So if you are going to enjoy your marriage, Bw'obanga ogenda kuba nkiti onyumirwa obufumbo bwo, you must be understanding one another. munno mumanye mutegeere. Understand your responsibilities. Obuvunaanyizibwa bwange mu bufumbo buno buvunaanyizibwa ki? Manya For obuvunaanyizibwa bwo. example, as a man Ekyokulabirako ng'omusajja, in a family, what is your responsibility? obufumbo ng'omusajja buvunaanyizibwa bwo buvunaanyizibwa ki bw'olina mu bufumbo obwo? As a husband, Nga omwami, because there is a big difference between the two. bassebo ne bannyabo waliwo enjawulo w'omusajja naki n'omwami. You can know who is a man, but you don't kuze ekirevu. Oyinza okulaba omusajja ye alina ekirevu. Kyekyo oli musajja, you a man. Ngayambala ne suit n'asibye Putting tie. on a suit, osibye taayi bulungi nnyo. Hallelujah. Amina sebo. But who is a father? Naye ate taata y'ani? No, who is a husband? A responsible person. Omwami ye musajja obuvunaanyizibwa oba omuntu So obuvunaanyizibwa. oba toleka sente z'akameza, you cannot claim that you are a husband. So if there is no table money, gwe eby'abaami biveeko. Semina z'abaami ziveeko bw'oba toleka z'akameeza. Hallelujah. Amina. Every husband is responsible. Bassebo ne bannyabo na buli mwami yenna olina okubeera wa buvunaanyizibwa. Last but not least, you must be a father. Ate si kyokka naye ate olina okubeera taata. Hallelujah. Tewaliyo mwana wa mukazi. There is no any child of woman. Hallelujah. Amen. A father must be there. Taata alina okubeerayo. Abasajja temulowooza nti nja kukoma kumu. Okay, let me also come back to the mamas. You must be a woman. Olina okubeera omukyala. Hallelujah. It Amina. doesn't matter your status, a woman will remain a woman. Si nsonga oba gwe oli mu bifo ki, olina buvunaanyizibwa ki, omukyala asigala ki. Mukyala, wowe by'otakola. There are certain things you ought not to do. Tolinnya ku mmeeza abakyala Don't si go on bakola. tables, become crazy. No. You must be a wife. Olina okubeera omukyala. Kikale oli mukazi, kale olina okubeera omukyala. Hallelujah. Amina. A wife must cook. Omukyala alina okufumba n'okutogosa. Olina otogosa eddigobe. Ne bw'oba olina okuyitayo mu kiyo. Wadde olina bamaidi bitahoyo owone. Hallelujah. Amina. You must be a mother. Olina okubeera maama. You must be a home builder. Olina okuba omuzimbi w'amaka. You must be a caretaker. Olina okuba omuntu alabirira. Hallelujah. Amina. So even women, our mamas have responsibilities. Bamaama, abakyala, So tulina okuba nga that's tulina why we obuvunaanyizibwa. need to understand Ensonga lwaki tulina okumanya n'okutegeera what will take to build a good marriage. biki ebyo bye tutwala ng'ebirungo ebisobola okuzimba obufumbo buyita